Bobi Wine abadde wali mu Kampala Central actually ze zimu ku zi campaign za Bobi Wine eziri mu kufundikira. Leero abadde ne Barbie Kyagulanyi mukyala we. Wabula bingenda okubeera nga nkutuusaako naye muganda wange obunkenke bubadde bw'amaanyi nnyo ng'ali mu kutuuka wali. Ngenda kubeera nga mbikutuusaakoko. Kaakati nno kino kika mbu akalulu k'omulundi guno nti biralamu. Oh my God. Maaso awo ngenda kubeera nga mbikutuusaako. Ate nga Shiba Kalungi naye ngenda kubeera nga mukolagakoko mu maaso awo. Pampita Jaminati nsinzira ku Jaminati Yugi. Wabula kansukwe nkutegeeze nti kasita obeera nga tonaba kulayikinga vidiyo ogirayikinge kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Kaakati nno jjukira nti nno nkutegeezezza zino nno ze zimu ku zi campaign z'omukulu munnange Bobi Wine eziri mu kufundikira. Jjukira nti nno ennaku zigenderedde ziweddeyo ke kaseera munnange okubeera nga abantu batuuka ku lunaku lwabwe olw'okulonda esayidi eno mu Uganda. Wabula nga Bobi Wine leero abadde wali mu Kampala Central. Ku mulundi guno atambudde ne mukyala we Barbie Kyagulanyi. Kaakati nno wabaddewoko embeera awo ng'ayingira wali mu Kampala Central. Muganda wange obunkenke bubadde bw'amaanyi nnyo nga bw'ogezaako okulaba ku bumu obutambi obwo. Wabula ku sayidi y'emu amaze n'atuuka ku venue wali munnange mu kifo era ng'abantu bajjidde ddala mu bungi munnange ate okuwuliriza munnange ate ku message gy'abadde abaleetedde. Interest bayingiddewo kaawo nga bw'olengera Barbie ne Bobi Wine ne basooka ne bawuubirako ku bantu naye muganda wange this energy. Omukulu Bobi Wine. Wabula nga na bino nabyo bibadde bitambula. Bobi Wine akyeyongera munnange ate okwogeza abamu obwama. Kano akalulu nze bukyambaawo mbona kalulu. Tibona ku kalulu nga kano. Baba ebintu bisingagana. Tonoomanga kyezinze. Baba kano akalulu kasaada. Wajja akasaada? Nyabo. Omusaadde ole ni bwe yakoba ati buli omu agumye munne. Era buli omu agumye munne. Kano akalulu kasaada. Nze tikabonangako. Abantu beesimbyewo beesiggyeyo naye abubuka ayi tebangayo ku kalulu nga kano. Baba Kyagulanyi oli musaada. Nyabo. Oli musaada. Tonoomanga kyezinze. Tonoomanga kyezinze kubanga tibona bujjajja musajja ng'akambugala ati ono jjajja musajja buli muntu agumye munne. Mu kalulu munnange ate ak'omulundi guno 2026 esayidi eno. Wabula sigenda kubeera nga ndwawo wabula kyenjagala okutegeeza nti subscribinga nja kubeera nga nkuwa update yonna enaafaayo ku mukulu munnange ate Bobi Wine. Wabula nga nkongeddeyoko olunaku olwaleero nkyekinzeko ku Shiba Kalungi. Shiba Kalungi nno by the way vidiyo yaabwe eri Dance for the Lord actually muganda wange etredinze nnyo omukutu ogwa YouTube era nga avuddeyo wali n'agamba nti no vidiyo eyo remix gye baakola oba oluyimba olwo lwe baakola bafunye munnange ate million views kati ziweze munnange ate ku mukutu ogwa YouTube. By the way guy gwe yakoze naye remix ate mwerabidde. Oh my God. Naye Shiba Kalungi mukyekinzeko ko wali ataddeyo ko kana akatambi muganda wange abadde ayakka kye bayita okwaka nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako.
mukyala Queen Sheba. So nga bwe nkutegeezezza nti nno subscribinga, ebisigadde byonna biturekere, tujja kubeera nga tukuwa update yonna enaaba efaayo.